Babongere nnyabo. Webale mwana wange lwambuzi. Bannange omponyezza ennyonta. Omponyezza ennyonta mwana wange. Ssaalongo nnyinimu mbuga eramula. Nkwegese agatawulira vvumbe abona matu. Taata tuleese ekita mu maaso go, naye nga tuleese ekita ekyenjogeza, kubanga ekita ekyenkote tekigenda ku mukolo nga guno. Ekita ekyenkote kiraga ku mukolo kiiso. Taata ekita ekyenkote ekyo ekita ekigenda ku mukolo nga gwa kukungubaga, era bw'okyetegereza omumwa gwakyo guba gweweseemu. Oleese Nakkula Ssajja. Taata nkuleetedde Nakkula Ssajja, ate era kitudde ku nkata Omuganda omutuufu gy'ayita ekitengu. Ekitengu. Taata nkuleeteddeko ensibisa eno. Si malala wabula okutegeeza nti ekita kino ekyokunywa ekiri muno kyasogoddwa mu kitooke. Ekyokunywa ekiri omwo kyasogoddwa mu kitooke. Era taata kuliko n'ensibisa eno, nkisibyeko bwe nti sizisibyeko bikukujju, kubanga bwe mba nga nsibyeko bikukujju kitegeeza nti ekita kigenda ku mukolo gwa kukungubaga. Olw'okuba tetuli ku mukolo gwa kukungubaga, y'ensonga lwaki nkisabise bulungi bwe kiti. Taata kuliko ensubiso zino eziri munda Omuganda omutuufu gy'ayita emigamba oba emitaasa, gye giyambako abayeetisse okunyweza obulungi ekita, okuwona okumusimattukako okugwa. Taata kuliko ekisaanikira kino kyensaanikiddeko. Omuganda omutuufu kino kyayita ekibubirizi, kubanga kyekibubiriza ebiri munda. Ssebo taata omulungi yali jjajja wange omulungi omugenzi Katerega Ssebwato eyakyogera nti ye tanywa guteese. Olw'okuba yaŋŋamba nti tanywa guteese, nsaba okkirize ŋŋendeko mu byalo by'e Kasanda Buguya oba ewa jjajja Kalibbala ensiisi, mpiteyo omwana omuwala Nakuya anyambe nkuye ebbonda lisisimuke mukulu onywe omukka. Kubanga abakulu tetunywa guteese. Nze ani namugaanyi? Otyo. Ssebo taata omulungi njigyeko ekivubirizi kino ekivubiriza ebiri munda. Nsaba okkirize ŋŋende ku byalo by'e Kasanda Buguya nkuye. Tinza omwenge bwe gulimbula ndyedagira ennaku omwenge ye munnange mpaweyita zaakira mu ntengo mpaweyita n'owulira oluyogaano sengejja omwenge kawomera baaba sengejja omwenge kawomera baaba mpaweyita zaakira mu ntengo mpaweyita n'owulira oluyogaano omwenge bannange ngabo watukolera omwenge weebale. Ate ono yalinye eddeezi ebuloba. Nange namulabye. Ssebo kitange omulungi era nakedde Bulemeezi ne njijjayo ekyalo ekiyitibwa Kijjabuleku. Kubanga nategedde guno omwenge tetugenda kugunywera mu ngalo. Nsaba okkirize taata Omuganda agamba endeku y'Omuganda ewooma ngalo. Taata ndi mukwanja nnyweso z'oyo njijjamu obusaakulumba ne bunnabbisa. Taata osobole okunywera mu ngeri kawewa. Weewaawo. Guno mutuli temunfuna obiŋŋamba gwa jjenje. Weewaawo. Annange omwana ono. Taata nkuwulira. Omusajja Omuganda asiba ekita enkalu. Kankusibire ekita enkalu ng'omusajja Omuganda bw'asiba ekita enkalu. Siba ekita enkalu. Otyo. Ssebo kitange omulungi Ssaalongo nnyinimu mbuga eramula. Nkukkiriza Akanjogere mazima nga mukiga. Kubanga taata omukiga bw'azaala omwana ng'alina omutwe munene ng'amutuumirawo ali nayitwe. Bw'amuzaala taata omwana n'amuzaalira ku kkubo ng'abadde agenda mu ddwaliro amuweerawo erinnya k'omuhando. Bw'amuzaala taata ate n'atamwagala era amuzoerawo erinnya Tinkasiimire. Gyakaana ako Tinkasiimire. Ate nno kyenjagala ku mukiga bw'aweza emyaka 85 ng'omwana oyo alemedde ku ndaali nayagala kuva mwene eyamugula amuwerawo era erinnya nti bahabulwa ndaba ndi wange. Taata nsaba okkirize kyekino ekinywa ekyokunywa ekyenjogeza guno gwe mwenge gwe gumwa enge mitima gy'abantu. Omuganda yaguwa amannya mangi omulangira Ssegamwenge, omumbejja Namaalwa, akatemaddalu, akawugulalo, n'aguwa n'erinnya Tontomera. Kubanga onywamu obuleku bubiri n'otandika ogamba nawe faayo tontomera. Katonda wange. Taata nsaba okkirize ogwange guwedde. Kati ate eno ewaffe tulina abatunywera. Ono yanywa ate taata omwazinyi si yasaaza. Kati nsaba okkirize si yamusikira. Ono yanywera ekika kyaffe kakanako wansi ng'onywayo. Olw'okuba tuli bakatuliki, omukatuliki yenna omutuufu w'omulabira ebeera sappire. Sappule bw'emubulako kaba kabonero. Atandika bw'ati mu linnya lya paatiri n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu abakunywa n'abatakunywa ne muddamu nti amiina. Totobaza amawuggwe. It is okay. Taata selekita nyambaako nsaba okkirize taata abadde ajjako ntwa kitwa kati jjako entulubiro jjako n'entulubiro wameera mulaba wipa tayina ayika weebyo. Ono taata omwenge ogutta abantu ono tajja kufa olw'okuba tuli bakatuliki. Ssaabasumba Sipiriano Kizito Lwanga yafa yatuluma nnyo ffe abakatuliki era yatuleka atulekedde entaana nti bakatuliki mmwe munywere mu ddiini yammwe. Nywera mu ddiini y'obukatuliki. Wabula nywera obwegendereza. Taata omukatuliki yenna omutuufu akkiririza mu baperesoona basatu. Basatu. Paatiri, mwana, mwoyo mutuukirivu. Nyo kuba paatiri. Nywa ku lwa mwana. Nywera mwoyo mutuukirivu akukkuluma. Atamuyita. Ali kino kya nsonga. Mikola lwa mikolo kati olaba kulayini ya taata eri kuliko kadde waffe muddu wa Allah ye bino abyesittala bimwesittaza tabinywa era ndowooza bwe nkyogeddeko simayira ebirabye. Ate nyina ne baganda bange eno bwe tuli abasiraamu sayidi eno tetunywaye kati nywera ffe abasiraamu abatabinywa tunywere. Kalage entobo, kalage entobo, kalage entobo kamunguluze wankya kongeremu gumwe nywera abalokole. Kale abasiraamu kati twakyusa omusajja wa kabaka tunywera ku ggaali mutya anti olutuula wa boda gaali n'akubuuza seeka onywedde esimbula. Twakyusamu kunywa. Ogambye era kumi n'abaana abakyagula omwenge baine. Taata bunywera kuki? Bwenge bubitirivu ino ino ino. Naawe odde agunywa. Tiidi gunywa. Adde agunywa. Taata kino kita kyanjogeza nsaba okkirize naawe tukuleetere onyweko ku njogeza. Ida otuuka ewa baaba. Kale ali muzegaki. Taata wangi eri bakulu bannammwe abatuzaala baatutendeka. Osanga omukadde ng'awalula eggaali ku kasozi omuwalulirako. Taata giro nagenda kuyamba. Kale nno nga nange we neekadiyidde ate oludda eno ninayo seeka terina mukulu munnange wano kandagirero. Yalaba ekitanda. Kandagirero, kandagirero kalaga omutima. Kalaga omutima. Ate akanywa. Taata wuli memba wuli. Memba wuli mulabi. Akulabika. Okitegeera. Liiso limulinga lyandeke. Kati muwalulireko. Muwalulireko. Mutambule mwenna. Mutambule. Muwalulireko. Asooka. Naye ono alina ekitone. Asooka asooka. Anna laba bwe yeekomba emimwa. Naye ono ye munnange awulira emirembe kalage entobo kalage entobo. Temuli kasigalamu nga buugi. Kalabika kaweddemu. Kale ba tulage abakulu entobo. Tuddeyo eri. Mwana wange. Ekyo kireete wano njogeza. Taata enkata eyo gikoleko emikolo. Kkiriza ebadde enkata efuuka oluyina. Senga singa atwongeramu kalawundi mpulira empeddemu. Eyakulembedde banne ebadde enkata kifuuse kitaata kifuuse oluyina. Kale weewaawo taata tewali waalidda wano essebo ate ku lw'oyo muwala taata eyo njogeza bwe wabaayo abatotobaza amawuggwe batandika okutotobaza amawuggwe. Aliwo yagikozeeko twala ekiti ekyenjogeza tiimu kulannama mulanname. Eyakulembedde banne nji mukulu Mwoyo Andaga nga mwannyinanze Kayobya ne ttiimu.